chase away my father n'omwana ne bamutusuulira nti akulire mu bwavu oli n'akwata muwala we n'amutwala e London. Omwana wange my father told me njagala okola ekintu kimu, you will never be a reference to their family. Onobeera failure bajja kugambanga omuwala olaba kye twakutaasa akasajja kati walifumbiddwa mu kiwamanda. This is a driving force behind me, never to be a failure. Olimenga okuyisibwa mu maaso mu bulamu. Yes. Kati omwana wange oyo si ye mukulu, but yafuna yasoma, president yamutwala ebweru n'asoma amafuta, yasoma oil law. N'omulala n'asoma, nze State House nagifunamu, Museveni namufunamu. Era ngenda muwandiikira. Bulijjo mpulira ngoga nfunyeyo kaki ne mumanyira. Mu family sabakolera. Nja kubabagira ngendere bwerere. Wagenda ne kabuyi. State House scholarship nazifunamu, abaana bange basoma balinga 20. Bulijjo ebyo eyo side togitugambangako. Abaana bange basoma. Kati yali mu parliament. Very humble man, tebamumanyi namumanyi. Mukwano gwange oyo John. Very humble. Adrafting amateeka mu parliament. Naye abaana bange ne bagamba, never inherit my enemies and friends. Create your own friends. Kati gatta mu kyaki kuwedde. Ningamba kanziyo ku mirimu gyange. N'okomawo ku mirimu. Era nabagamba bwe nagenda mu State House natunulya bwenti ne mbagamba boolire omusajja bw'akujja mu bbaala n'otaddayo mu bbaala bw'ali kugoba oliddawa. I maintained my closeness in the media. Ate abeera abudde tabeerawo, abeerawo nembaga you are joking. I maintained for 14 years close relationship with the media. Nasigalayo nga ndi mukono gwa media. Kaka today ogwo omukolo gukoze eki? Guwedde. Bamugase mu kyaki yafuje mukyala we ow'empeta. Nze muvera kosi yase ku mpeta eyo. Lwaki empeta eriko buzibu ki? Taata wange omukulu yawasa empeta omukazi teyazaala. Mirundi yawasa empeta omukazi ow'empeta abaana be yazaala feeke. Kati kyekikikutiisa? Ebyempeta ebyo omwana wange sibiriimu. Oba n'ekirala bwe waŋŋambye nti ogenda kubeera ku mukolo guno ogw'okugatta natiddemu neŋŋa mirundi aŋŋamba ye wa biri kyaki agenda kuyingira. Era mukoddomi waffe era mbadde njaga vuga nti ndabe nti oyingiridde ddala. Biri anti kakoboolire nze ate nze biri bigule biguzi. Apaana yange ebyange byakika mbadde mayi wagulayo. Kakati kambabuulire. We have 3 issues serious to discuss in this country. Only 3 issues. 1, the COVID-19 is here to stay. Bugenda kubeererawo ddala wano. Teri ggwanga lyonna likugamba nti we have found a solution to COVID-19. This is why mbaleeteddeyo buno. Nze nnengedde eddagala lyoleese ery'enjawulo ne ŋŋamba. Buli omu afuneko. Leeta ndabe eddagala lino erya Covanero. Covanero, Professor Omumerika bamuyita Nazir. Yajja mu Uganda. Waliwo ne omwana omusoga bamuyita Hassan Kyakulaga. He's an expert in US on viruses. Musajja musoga. Magola speaker gwe yayogerako. Be baagenda ne bakola eddagala lino erya Covanero nga baga nti Magola wadde bagita day company
ekola engano ekola ki kakati profesa oyo bwe yajja wano Profesa Nazir ye bano tebaatogeera lwaki yajja oli omuvuka gwe bayita Hassan Kyakulaga yasoma yamusomesa nga muvuka mugezi nnyo n'asoma viruses kati n'amugamba lwaki tetukola eddwaliro ekkola ery'amaanyi ery'eddagala fa American Wound export era liri wano Matugga waliwo lye baazi kakati Kyakulaga I don't know oba ayina Oluganda ne Magoola kakati COVID bwajja Kyakulaga being a student a very knowledgeable man about viruses be basooka okukola breakthrough ne Dr. Nazir, Professor Nazir. The only way of fighting COVID is sanitizing. Ne bakola factory. Professor Nazir ya advisor ku lukiiko lwa Congress olwa America on viruses. Yasaba okujja wano bonna baali baganye omusesenkana Ministry of Health, National Drug Authority, everybody until nga tebamwagala anti bo tebaagala kusolvinga problem. Whoever brings a problem to solve a problem nze bankuba mu State House ne bankuba lwaki I was defending Museveni kati amwerako emaana waliwo yavuddeyo naga nti obutambi bwe bakuba ku lwange Sirwanga ani aga nti bobo who has told you nti bobo and I have 4,000 recorded tapes because they don't know when I started capturing them tebamanyi ne balowooza ndi mwangu bwe tumujjana wa tumuteeka wana I want tell you oyo omuvubuka talinda bako mu maaso omuvubuka oyo will never see me, will never negotiate with me. Nakola verdict eriemu mugende mundeetere akatabo kange nga driver wange akatabo kange akaliko why mafias control the state. Kanzijewo obulango buno tutandikiraawo kuba otugambye nti nno President Museveni yasinkana ono omwami ono yagezaako okusinkana abantu ab'enjawulo ne bagaana ng'anoonya ddagala lino Conavir. Okay. How masters control the state? Kaliko kadaga kalikane. Hello? Sorry. Kosolo? Agende fere tubafaako teyina abajja bakuba babasuule. Kikumi musanvu katanyeze mwenda Africa FM ekola ly'ogwe omuntu wa bulijjo tukyalina nkugamba Joseph Tamale mirundi tibo balowooza nti COVID-19 nzige bagenda zibbiramu ate mu Uganda omuntu gwe mutamanyi omuntu eyaleeta ebizibu byonna mu gavumenti ya Uganda ani yabireeta omuntu eyayingira mu gavumenti ya Museveni mu famire ya Museveni n'agyonoona bamuyita Frank Tumwebaze. The most dangerous person in Uganda is Frank Tumwebaze. Era yenneereegamu ajjako program jakemu mutuugo bagwasi era Frank Tumwebaze yajja Diana mu State House ne bamuleeta kubanga mulamu we ye Frank Tumwebaze amanye wabeera ssente. Museveni bw'abeeranga mwekezairo yeekokkolanga Frank Tumwebaze kasajja kabi nnyo kayingira mu famire ya Museveni ne kagyonoona. Ono lwabwogo teyina lwabwogo oyo Izalugandi naye Frank Tumwebaze ne Mwenda. The most dangerous fellows in Uganda is Frank Tumwebaze and Mwenda.
beboononye famire ya Museveni beboononye eggwanga be bayigiriza obubbi wano obusuma bwonna wafulanka tumwebaza. I'm telling you. Ate Museveni tannatege awulira ennyonyi ejja. Ennyonyi? Yes. International Criminal Court is sending a plane here to take 115 people for organ extraction. It will not leave Entebbe airport until government surrenders those people. Naye watugamba nti abazungu nabo balabika babakola omusango baguvaako. Nkugambye nti jule baagigobye n'abalamuzi ne babagoba. The most dangerous people Museveni does not understand is Frank Tumwebaza. Amaanyi gagajja wa Frank. Is kula futi. Yeregera mu program nzemu bene muwabya. Museveni will regulate the day that man. He regulated that man in his government and his family. Mwenda ni Frank Tumwebaza. They are the most deadly people in this country. Naye oba inako obujulizi tamali. Kakati nkubulya mbamanyi nnyo nkugambye Diana yali dokita wa president. Ani yamujjayo Frank Tumwebaza yawasa sister we. Younger sister mukazi wa Tumwebaza is younger sister. Era bagoba Lukwago ne bamujjawo. Ever since Lukwago was removed from the Ministry of Health ate Lukwago mujjaga nti nzonzije mu health bien base emitu bamujjeyo ne bamuteeka mu Education Service Commission. Tobinteeka mu ebyo naye nja bakubamba tte ewange tebasobola kulinnyayo. I'm telling you. And I'm hardening. Way forward. Kakati advisor wa president. Siri advisor wa Museveni. Advising kwa baba. Nze ndi mukwano kwa Museveni nali ninyeyo. Oli mukwano kwa Museveni. Nze yizo kunzija mu president ndonga nti ata amwande minister ndi musiru. Ebyo wange tebikolebwa. I will never be humiliated in my life. Ekifo kigana ekyo. Ekyo nakigana. Sesolibwa ku kasasiro. Amunoti kazungu nzunga buzunzi. Amayi furniture to build nga bakujja mu state house bakujja wa. Ebyo nabigana. Niye kya advisor bachiwadde abantu abanebingaba abadde ba minister banachiwala baba wadde wange noleetayo appointment bomu tayimbwa mu mutwe. Miamu nalebe president ngaganti it is mission. Mission Nyerere yabikolanga nti mission. But do you first hire Nankabirwa osoka ku hiring Nankabirwa ne bankuba ne banyonona. Osoka kwata Bukedde ne nkuba ne nyonona. Bukedde ajja kusasula miliyoni 10 nkibabuulira. Kabushenga ne kulibya bajazireeta. Kakati oyo omuku oyo Lwabuuko bwe bwaga amaloboozi sigage was told you amaloboozi gago. Ubasiga kutukole ki? Who was told you nti gago? 2 tebalinda bako. I never work with these people again. Never in my life. Last Saturday wangamba nti kati osobola okudda no advising president kusonga ezi. Mbamba zanya bwenti nemba zanya. Obozanya bubadi. Mbanze nya kabadi. To work with these people. Chiwani ekitegeeza na hotelo kibeeramu bana bagenda ogwa ng'ennyonyi ejja tumwebaze ennyonyi ejja eya ICC organic cases. Lwaki luli baggalangawo nga tupologulamu zange baziggala. Lwaki kati babayita buyisi. Kakati nze mbagamba nti olunaku lwe bajja Lukwago mu ministry kuba permanent bwa ministry ya health ne baleeta Diana. Teri bulwadde bwonna butagenda gweya ggwanga lino. Baatunulyanga ministry esinza ssente ennyingi ya health. Ne Dr. oyo gweyogerako yali omu ku badokita ba president Museveni. Anti nkubuulidde yagamba president now I prefer to treat the country. Tumwebaze olunaku tumwebaze Museveni lwalitegeera. Tumwebaze yanerekako bajjako porogulamu jakemu kalenzi gwe bomutuuko bagwase addemu agijje kuba mubeba mwasa omutwe. The person who has disorganized Museveni's family is Tumwebaze Frank. Okizeemu. Yes. Era yaleeta Diana. Is related, is married to Diana's younger sister. Era mu ministry zonna we bamutadde wonna the boy is very destructive. Tumwebaze. Kati mu ICT yakola yo. Anti nkubulire sente mekaze bajja wano mu ICT okutwala e Rwanda. That boy is very dangerous.
ate mu KCC ewe balukwako ande kubolire tumwebaze lwe yayingira mu kesi mu president's office ne KCC bagoba bala disi monna abali bawagira mu 7 basaba n'ebiwandiiko nzijukirawo tumwebaze n'ebyo babireeta mu parliament nali nanjoga nti ofuna emitwalo 6 naye mubye mufunziza mubye mufunza tumwebaze ajjako program amuyekingi njagala ajjako emuba mubye ne hoteli bazooki yantwale wa president ngamaze okufuna 5 billion mu hoteli tebasuzeemu temutya recording zinzi njagala boka lenzi kana kwa beka funna enyonyi yo yazze ne badda mu organize ne batta abantu ne batunda organize enyonyi egenda kujja wanonga 5 tegenda kuva ku kisawe ky'entebe basoma amanya ku kizindalo Museveni agenda kunama ne president asobola okubawaayo ajabawayo kumpaka abasajja basobola ajabawayo kumpaka bujja kutemba enyonyi chairman wabwe aliko kikuba mukono. The International Criminal Court wants 115 people here, 62 surgeons. Bage enyonye janga ta bali okeba bafuze Interpol mugenda kulaba abaduka kakati ndabawulidde gulonga bogeranga ambalaba bazudde gold mine esenga obunene mu Uganda eri Buyekwe. Je bawadde Minister ono Diana Mutasingwa ndi nkubolidde gwe basinse mu office of the Vice President Buyekwe waliyo ekirombe ekisinga obunene ekya golodi amuteringeyo ate nze mbambalaba nakati mbalabye ku makya era babadde basayininze mwenda mbalabye nga bamwasayininga nti wulize ne bamugamba nti ali ku mikolo gya mutabani we. I watch them and I will never surrender those machines. Nobody can ani abimba who bought these machines ani abiyina nze mbiyina mbalaba buli lunaku. I watch them kakati mbagamba nti COVID-19 kati agenda kuvaawo temugenda kuddayo kulaba bafa COVID anti mbabuulidde bakyega kitimba kyabwe kati baguze oxygen. How much money have they used to buy oxygen? Anti where were these people to monitor that we shall need oxygen? Awo Museveni wagwira akabonero namwe omugwira akabonero ti abasajja bano batega ekitimba kyabwe ne bategeera ne bagamba kati sente tuzifuna muki kati import erinnya ebbeeyi e China ennuuni ne bawamba ennyanja naye babawandiika waliwo naffe betuyina abakuba ebifaananyi olunaku lumu ng'ekyennyanja ekyo mujja kubalaba nga babayina mulaba abadduka mulabaza society teriyo balabakola. Yes. Kakati oli okutunda ennuuni ye. N'ogenda ogamba nti omuntu bw'amala okufuna akatale k'ennyama n'alyoka ne kakuba mbukedde n'olugongogongo lwako mbw abakenjaji bateekamu faludon. Mukenjaji ateeka ati ennyama n'agiteekamu faludon. Mbwebera tegwako nansowere. Anti kyenkubuulira erozinga kilos. Kilos kendi. Kubanga waliwo nannyini nsi yatwala amata yatwala ennyama yatwala gundi ennuuni yatwala ki nga bafuula abasiru tuze nabalema omwani mala kutta munne we shall never talk. Oyo omuvubuka alowooza nnyo nti ndi musajja mwangu nze ndi mwangu. I never talk mukaliita akatabo kange mbasomere tikunsimuka buli ne mu ggulu kuba kati mwenda alikodinga kozi ogambye nti akatabo ako bakayita batya? How mafias control the state. Okay. Yes. Mwekali kakiragala kaliko kadaga kaliko gundi kaliko kadaga kale obate bakalesi nja kwogera omukukuna kakati nkugamba nti ebya COVID-19 okuva le bakugambye kubanga abasajja bano bwe bakola they think that we are fools. One, we must have a monitoring team, a permanent one, to monitor COVID-19. A president yagiteeka o COVID-19 task force
ate mwanange kambabuulire akakiiko ka pulezidenti akali kakuliwa Katongole Emmanuel kakuŋŋaanya ssente ne kagula emmotoka 250 mu Toyota. Wali ekiwuliddeko? Emmotoka ezo era asizina ezajja zino tebazoogerako. Nobody in the Ministry of Health is talking about these vehicles. Akakiiko akaliko ne Mary Karolo akakiiko anti bakola bwe bati bakagatta nga Karolo okulutu yadaabulinga kubanga kambagulira abo abasajja bagezi nti akakiiko ka Museveni's initiative cannot be audited by the Auditor General. Any money that has not gone through Parliament, yes, kakati akakiiko ka Museveni ako aka Katongole tetumanyi na how it rekavaawo. But I have evidence that they went to Toyota Company Limited Uganda, bought vehicles at a concessional price. Ziri luddawo. Where are these vehicles? Kakati ziri ziveeko ezajja physically. Ziri zi pick up. Kakati abasajja bano bakimanyi nti enzige bazibbiramu, ba refugees bababbiramu. Kakati bwe baatuuka ku COVID-19 ne bamubbiramu. Ate mmwe mbasaasira nnyo because you accept to be humiliated. Let me tell you. Pastor Yiga yagamba nti tekaliyo akawuka kayinza tyo okutta abantu bwe kati bamukwata ne bamusiba yafiira kitalya nagenda omweyimira omulamuzi n'agaana ne batuma Kiwanda gavumenti ekutte Yiga n'afiira ekire ne muta bakiwanda kumwasa mutwe ewange bayinza okulinnyayo. Can you send a representative ewange ne tabattirayo? What type of contradiction is this? Because Yiga, a pastor, was denied bail. N'afiira mu kkomera enkya mutabani wa Yiga Museveni ewange muli nnyanga yo tubattirawo. May I come from a rich family? We don't want your mabugo. Tubattirawo. Tetuyina monitoring team. Ekyokubiri n'olaba Kivumbi Mwanga bamuwaayiriza kagole Kivumbi kagole nti Kivumbi Auditor General n'afulumya ripoti nti kagole Kivumbi aguze toyire yabukadde naafe enkyali muleeta ekiwande ewaffe tubattira tamanyita kulinnyayo ewaffe come from a rich family tubabbati twagala mabugo gamu katukwatire how can you explain the two? If Kivumbi was a hard working man ate tubakwatire waffe n'amakubo tugaziba kakati mwago basooka obbakwatira nti temumalaako nze malako I've staged the longest resistance ate I have resistance cost to fight for another 20 years. I'm telling you. Kakati ngamba luli nti ogenda ku season nkugamba let me tell you olutalo lwongera kakati mbagamba nti abasajja bano baziga Museveni. Who computes these alarming figures? Bo bennyini. But the public does not ask them. Nti, do these people, kubanga a terrorist can plant a bomb when none mufa. But COVID-19, abantu bamufuna bufunyi. Where was the Ministry of Health to alert government nti akawuka katulidde nnyo? Baali baagala gavumenti yeewola 3.5 trillion ng'okuzirya bayina kuteekawo totoloko down. Era ngenda bakuba akatambi gwe mulenzi gwe mpozi ngonzisi ngenda ba obutambi bw'omwabaddemu nga mwewerera Nabbanja nti Nabbanja musiru Nabbanja mwina it is not political it is maneuvering kamba be bavubuka mmwe akakundi k'ababbi abo ba mafia abajinga ebintu bino ne batubonyabonya nga bagamba Nabbanja nti tasobola bagambye nti emmere tujja gireeta n'ambulance tujja zireeta n'ebisaawo byonna paputu kubanga tulina okufuna abantu bangi betuteekayo ate nga mobile money ate kati emmere bagenda gireeta ngenda ba obutambi mufulirizo mwenda you are hearing me ngenda ba obutambi mufulirizo ajja kudda yeegaana ate mugende kunkola ki kill me and see
ejjogolyo mumulaba ebizimbe ebikwata naffe twabategekera dda lemulitegeera nti basajja mwe twabategekera dda ebizimbe bikwata omuliro mu kibuga mulabe mudduka gwe balikwatira mu kibuga talifulumamu ensi ebakooyi kakati nkuga nti covid-19 bo bwe bakwata ekintu balinga abavubi tebajja mulambo mu nnyanja abavubi omulambo bakuga nti kati empuko zikufuuyidde eri that's why ye muganda omukazi omuganda bamuleeta najjamu gomesi n'alaga ennyanja amabeere nti jajja mukasampeerezo omuzukulu akoleki kubanga abavubi tebagala kuta mulambo kati nabano bamafiya ba Museveni bo buli kati covid gwe bakutte ti covid fe tujja kujjanga tujinga figures era baali balowooza nti Musendero yagenda okusikira Nakyobe babbe era bakubanga sitole zaabwe nti Nakyobe minisita nga bagala Musendero ajasikire Nakyobe babbe kagurupu ke kamu era Musendero olwazze ngenda bakubira meeting zonna nzikube ku tamale mirundi office mbakubate mugenda ndeta mutiyo omuntu omubalenzi mmwe baba bebangane n'ekirombe kya gold kibaleme okutwala kakati bana abasajja bwe muna batembawe mukidde nti they are the controllers of the figures alarming figures be bataleta oxygen abantu bafe kati who has benefited from this ani asapulayiza oxygen mu ggwanga muno gwe mutubuulire kampuni kyemuleese gwe tubuulire kuba bakuliyetinze they have created an atmosphere era buli agenda mu ddwaliro ajja kufa nze sigendayo genda mu intensive care unit yaabwe nkubuulidde kasogera mu ddwaliro oli mufu kuba baagala nnyo abafu abanakola publicity enseka Museveni bamuteeke ku bunkenke era tamale nabadde neebuuza lwaki figures mutufulumiza z'abafudde bokka abawonyezo figures anti kyenkubuulira nti bakusasira bazze kati ekyo kirabika gurupu ndala kakati eyo gurupu y'abakusasira egala ekugambe tewaliwo emmere gy'olina okulya naye nga kampuni gundi yegikola kakati bano bazanyira mu covid nze sigana ntaliyo covid gyali that's why me nakwata kano the only way of denying these people money is to ensure that you don't fall sick akawuka kano bano bakakola mu sente nti don't you feel ashamed that the Ugandan government under the revolutionary called Museveni find itself without oxygen when you have a company called Oxygen and you go to Kenya nti can you say nti gwe speaker wamwe mu parliament yeyisa sente ali Kenya because you can only go to Kenya sa America you should feel embarrassed Sokolinde speaker number 3 wegwanga yes nga parliament yeyina okuyisa sente yeyisa sente nedde abe Kenya bamugana afe abe Kenya batuyambe yes the Kenyan government should not allow these people who have influence to change things in Uganda to get to be served in Kenya no mugane mutuyambe uhuru atuyambe uhuru tuyambe bloko there kubanga speaker aisa se yes ezogenda mwele gundi nalemerera ofuna edwali nisobola kwatinga lobiyese jembeye najitwale Kenya no mutuyambe mu makamwe mubanga omusajja atulugunya nnyo mukazi werwa mwenge nga atamidde abakazi bokukyala abatunda omwenge batulakani baga nti mugumumme Kenya tuyambe tekiriza omuntu wawano wa amaanyi kugenda waabwe. What's the difference between Kenya and Uganda? We are equal partners in the East African community. Why should the Speaker of Parliament go to Kenya? Tubamala okuonana nga baduka musabira katonda aleme kudda. Yes. Yagenze UK kulambula ku mwana we simu. Kuki? Nedda Kenya tuyambe. N'abazungu batuyambe kamba buli. Waliwo stolen nungi. Gundi Najibula. Najibula yali president wa Afghanistan. N'aleeta abalasha emitwalo 15. Nga balwanisa abatalibani. Ne babakuba. Abatalibani ne bakuba abalasha. Emitwalo 15. Kati Najibula agenda okutegeera.
nga Abatalibani bayingira ekibuga ekikulu Kabu wekukwata emmotoka addukire ku airport abasirikale be baamukwata ne bamukomyawo nayingira ekitebe kya Russia baamugamba gwe lwaki odduka kati you created this trouble why do you run away from the problem omwana tebamusimulula nappi omwana tebamusimulula pampa abasajja bano abalidde sente abajoza ensi bo ne balowooza nti bo bajja kucreatinga nga trouble wano badduke nedda Kenya egana okuwa Kenya etuyambe ne Bungereza nawa ng'abanene bano abafa wano bakomewo baffe nga Najibula bwe bamujja ku gundi ku embasa y'Abalasha Kabu ne bamuwanika Kalabba ye Najibula yali addukira ki you had all the problems abasajja America babuuza abajasi ba Kenya you eat the same food like Ugandan soldiers why are you not brave to training to ideology we are peacekeepers America ba training the Kenya Nigeria man they were even considering a Kenyan army to go in Eastern Congo. They have been deployed in Gundi, Baba Boza. Why should a Kenyan minister, a Kenyan government, fight COVID? Never be no oxygen. Abandoned oxygen. Let me tell you embarrassing things. Kenya, by the time COVID struck, COVID-19, Kenya had stocked masks. I don't know for what. Was that terrorism? Tebatega bomb muitamu babiki, but Kenya had stocked millions of gold. Kakati, when COVID-19 struck China, they came and bought masks from Kenya. China masks was going to Kenya. Kenya had a stock. They had those masks in Zikola. In the case of Obomukka nga ndoza bazikola lwa terrorism nga bolaba nti condoms zino edda twazitanga Durex mu myaka gyenkaaga condoms zaaliwo ize ne bazitanga Durex nga basajja abenzi bazambala nga bazita Durex condoms have been many but bazitanga Durex so it means that we are part of the gold contraceptive policy. Kakati ne Kenya had millions of gold masks. Anti kira inkugami nti ndoza bazireza olwa terrorism. Tiboba ozambadde nga bateze bomu omukka guno gubeera gundi polluted. China came and bought ezali mu store ya Kenya. Yes, neka kasinga obuuza nti olwaleero ne Sairos ebyaji bya gavumenti abaitale babituzimbira bano babitunda. The Sairos were sold. I mean yayina ejjinja nga tuyina amafuta agali mu store ga myezi 6 nga babuuza olwaleero. No, we don't need because we have excellent relations with the Kenyan government and the Tanzanian government. We don't stock. NRM is not using it for luxuries to stock. Kakati, how do you find a minister of prepared disaster preparedness? Kitegeeza to prepare kitegeeza. Okwetegekera. Ekoze eki kati. Tell us. Are they involved? Disaster preparedness inachi. To prepare, what does it mean? No, you never know Nalayira Ningalabi, Minister of Disaster Preparedness. Let me tell you. Chobola Fire Brigade. Akatali kakwata omuliro ng'eraba. Why? Tuyina bwe tuyita bo hydrants. Abazungu babulekawo. Fire Brigade bw'ejja okuzikiza omuliro mu kibuga. Emmotoka yaayo eyina weesimba mu kantu kali akaawuuta. Mwabuzimbako. Kamanda wa Fire Brigade mu Kampala. First time yali sokukola is to locate hydrants. Buli luddawa.
kyobalaba nti bavuga ne baddayo nedda ekibuga kino baali bakipulaninga abazungu waliwo specific gundi hydrants. The first thing the manager, the boss of fire brigade would do kugenda nga nti why muwino wano kati muwino mwali bandemu tank ey'amaanyi mwali bandemu hydrant ey'amaanyi a fire brigade man nedda atula mu ntebe n'engola byo ne sejjembe ekyo obulaba nti bw'obuuza abatakisi n'obabuuza nti lwaki emotoka za fire brigade muzigaana okuta nti muzeeyi bakulimba tebatwala mazzi bagenda bakutunda mazzi g'abasomero. Is no fire. Bw'obuuza abatakisi n'obabuuza why do you stop, why don't you give way to ambulances, ti muzeeyi katukubulire bazipangisa abamu bazikoleramu ne loogi. Yes. Ateeka mu malaaya ye. Kakati wano waliwo omusajja mugagga bw'aba agenda okulyawo eweekyo emisana kabanga lya poliisi egenda ekiryalinga ekkubo. This is how you have degenerated. You have degenerated to this level. You have degenerated to this level. Nti corruption alidde institution zonna n'azikola ki? Nti oyo gundi Lulume yagamba nti twabadde tugenda ne tusanga omukazi azaala twaguze kaveera. You were stupid. A medical doctor tutambula na bandages. You would say nti banaye tulabye emmotoka yeetomedde tuleera neggwawo naye bwe tubadde tugikebera tusanzeemu ki bandages. This belongs to a medical doctor. Waliwo omusajja Mungereza yagenda bamusanga Paris bakiyita Paris ng'agudde ku kkubo ku rail station. Omanye poliisi okuzuula nti waggwanga ki bakebera sole ya ngatto. Sole ya ngatto? Yes. Kwe bategeerera eggwanga omuntu lyava. Anti Omungereza tasobola kugula kintu kya Bufalansa. Kasita baakebera nga sole ye engatto y'omusajja ono agudde ku rail station nga made in England. They said if you find this is not a Frenchman. A Frenchman tasobola kugula kikyo. Bulaba nti Abangereza baleeta champagne agoba emizimu ewaabwe Abafalansa ne bamuyiwa buyiyi. Yes. Anti bo Ebungereza yagobanga mizimu batta omusajja nga bye sente za Queen. Kakati abasajja ku mbaga ne babayira champagne omuzimu guleme batta. Kati because champagne was very important in Britain, Abafalansa bo ne bagamba nti tukole ki? Abafalansa n'Abangereza beejerega. He took a French leave. Ti Omufalansa tasiibula. Kakati ate n'Omufalansa n'agamba the pronunciation of an English word is 100 miles away from its meaning. CD code diplomatique diplomatique ko oyo Mungereza oli yagamba ke CD code diplomatique ate onayogera kirala. Naye abasajja bali ba investigators kasabazuula omusajja ku rail station bakebera sole ya ngatto made in England ne bategeera oyo si Mufalansa. This ne bagenda mu immigration ne banoonya Omungereza eyayingidde. This is what countries do. Buli lwolaba kakati gwe sooka olabe buli lwolaba omusajja omuzungu ng'ayambadde essaati ey'emikono emimpi n'agisibirako ettaayi. That's an American. Oyo si Mungereza, oyo Mumerika. Omungereza tasibira ttaayi ku ssaati ya mikono mimpi. Omuyirani akuba essuuti tayambala ttaayi y'Abamerika. Kakati ffe tutegeera tukitegeera nti mwe kyebakoze obubi abasajja bano babazanyira ku bwongo empapula zaabwe. Era kati Oxygen amaze okuyingirawo avudde Kenya. Kakati njagala nkubuulire oba Oxygen avudde Kenya n'ajja eyo crisis bagiyiseemu. Emmotoka nabagamba nti buli ddwaliro lyonna lina kampuni eya funeral etambuza emirambo. Era emmotoka ezitambuza emirambo zaabwe. Era abakofini babakoledde aba covid omulambo be baguziika sente mmeka. Nze waliwo abazze ewange mugenda okuleeta bino ebya covid-19 okujja nga nayingiriza kamunye 10 zino zidrone ennene. Yes. Kati abantu bazze ewange nga baagala kukola kampuni ya funeral
tinze mbazika emmotoka zange I refused. Kati buli omu yenna ategedde kakati if it is a business ng'okutwala omulambo is a business nga tumwebaze yalina business nga mulamu we Diana yalina business nga kana akakazi akawuguugu ka change. Let me tell you yagenda wa president nampabira ne mubatulirayo kakati kankubuuze ababba eddagala tokirabako Museveni yali agenda okwogera NTV neraga eddagala libabbye yes ne mu pharmacy endala what punishment is meted out kwabbye eddagala lino at this time eddagala lino oli alibbye bamukola ki era balibbawa tamalenga tuwumbawumba yes ate kakati bano abali ewakoloza kiri sustainable zino sente zinabatuuka let me tell you ekyana kyakankibabuuli nze ndi musanyufu nnyo nti Museveni emmere emulemye lwa nsonga nti bajja akawunga ewafunye ne bakateekamu ettaka teyabakwata bamunju bakugambye nti yateeka ettaka mu kawunga yali Bobi Wine ako kamwenda kagenda mu Bank of Uganda ne kavayo 5 billion bakakwata bakwata ono omukazi guwaatudde ababbi bonna teyabakwata Museveni kakati today ekyo tayinza kiddamu Museveni akwata billion n'azibawa bagende mu night bagule eki masks ne bamufera ne bamusuma Katonda n'atuyamba awo ne bamusuma kati munyiivu nnyo tayinza biddamu kakati nze mbagamba today President olwayogedde nti omunye oyo Nabbanja ngenda muteerako akatambi nga bamupangira Nabbanja bagenda nakufunayo omusajja agamba mu Nabbanja yali amufumbiddwa n'aleka nga amukudde ngenda kubakubira ngenda kubakubira akatambi k'abasuma nga batudde kakati nkugamba nti President Museveni olwamaze okugamba ti sente ekyo nno Lumumba yekireese kubanga sente za Lumumba mu NRM zibadde zigenda butereevu kuki era kyekyamugobyayo babadde tebamwagala kakati nkugamba nti President olwayogedde nti sente zize wano na wano Airtel yafulumiza ekiwandiiko wakirabye oli ku Airtel tewakirabye ekigamba nti Airtel money tubalagidde tukugamba all your data has been taken to a company called what? Your failure to respond means you have accepted. Kijja kati sente za Museveni bagenda zibba. Do you believe? Ate kambabuulire. The issue is omanyi kankubuulire Museveni yakugamba ye Museveni alowooza bwe bamunyiyeesa ekintu akiyiwa let me tell you if you go to a credible man like Aponye Aponye can supply obuwunga the problem is not because obuwunga ye problem government can muscle sente zaayo get a credible man like Aponye sit with Aponye and know how to this Museveni bwe yali tanafuna babbi nga tanafuna basuma amafuta sabuni butto yayitangawa mu bukiiko Museveni yaggala Katonga ng'abantu tebayomba tewaliwo basuma Museveni naggala Northern Uganda tewaliwo basuma Museveni ekyamulema Luwero Triangle Kiseka yagibba n'asirika n'atamusiba ekitegeeza you can use food nze nina mikwano gyange I have my friends naye aleese enkoko era nze kati mirundi nsobola okutunda enkoko waliwo Haji Jjo yakwata sente nanga agenda ogulire maama wo ente nusu Bulaaya naye sente ezo bazisangawo ekizibu olowooza sizirya naye singa yaleese ente nusu Bulaaya kati nze ndi mugagga nja gimugulya kuba sinza kubba nnyabo naye omuntu yenna gwowadde sente tezituukaka instead of sending money abantu bonna basinga obungi balina amasimu bafune credible supplier tulina kaka tuleke tuteese ekintu kimu get Aponye a credible supplier you can even recruit other suppliers ne mumanya akawunga kajja kutuuka ewaka akawunga kajja kutuuka ewaka sente zijja kubaganya omukazi ne bbaawe
wagambye nti luli bayiwamu enfuufu tekisoboka anti gundi bwe yateeka apunye bwe yatwala akawunga n'akatwala ewa gundi ewa okulutu ate Mandela yayagala naye ajje ne bamubba 5 biliyoni n'akwata miliyoni 10 n'akiwa Makubuya looya we kabaka n'aga nti azireese bamakubuya bajje babbe ne mbabatula nabba Mandela ne mwongeza olusomaali yali aneeregako nti ampaabire kakati nze nkugambye we should not waste money. Money ziteeka ku ssimu bajja zibba, money ziteeka ku ssimu tezijja kutuuka, abeena ali mu babadde basobola okufuna ssente ku ssimu lwaki. Gundi Lumumba abadde abagamuleeta akawunti yammwe n'abakubira essimu n'abaga nti ssente zize ku akawunti yaki ye yammwe. But when it comes to many people tekijja kusoboka. The issue is not food. Let us sit with the Aponye and other suppliers, credible suppliers. Katandika okutuuka kyembabuuza tetusobola kuyisa mu bukiiko buluwa si military. Let me tell you, buli kimu amagye no tuyina barracks mu buli kitundu. Genda ogende e Masaka nebo otwala mu helicopter otwala obuwunga e Masaka. Kakati Masaka awo buveewo ofune Sembabule ofune Rakai ofune district. Kakati ogambe nti registered voters amaka gali ameka mukikola ti amaka gali ameka because COVID is here to stay. Amaka gali ameka nti bwegati amatu kilo y'omuceere ne kilo 2 ez'obuwunga muzisibirawa nezigenda ewa chairman w'LC. Chairman w'LC nazidistributinga mu kyalo. Why don't we use this is gundi naye central ziteeka ku gundi ababbi bazibbako. Okimanyi nti ababbi bakubira essimu ne baga nti why Airtel oba Gonde owangudde naye muganda wange baweereza bino bimessage ebifu omanyi muganda wange munange empeerezaako emiliyoni ebadde ya mulwadde Allah ayagadde nange omulwadde jangu nkukwate waliwo ekyampona kyali tekimanyi nti yenze anti sebo munange empeereza emiliyoni ku ssimu yo biweerezaako message nti ofunye ng'erimu akawunti teriiyo. Yesebo muganda wange njagala onnyambe yesebo waliwo ekyakuba nekyegaggaasa misa mirundi ekimiteriyo. I'm not a poor man. Yes, I know you. But I've sent 1 million on your account. Yes. The money, I did it. What is your telephone number? Does it have any relationship with mine? Omanyi nti kati mutabani wange ono wa Bobi Wine ayina enamba egifaanana. Mukazi wange ow'ekyengera ayina enamba yemu egifaanana. Kati oyinza kusanga nange balina enamba yemu egikolaki era buli lwenkuba kati oyo omuvuka ate ali jjinja. Tubuulire story gyeggwera nga bakuferaawo anti kyenkubuulira nti bakoze amasimu agafaanagana. Kakati nkugamba nti omusajja aweereza kimessage nga ku akawunti sente ziriiko n'akugamba Mr. Mirundi, how are you? I've made a problem. I've sent 1 million on your account, but it is a wrong. Mbulya gwe simu wabadde ogiwerera kukunza ategeera. Kakati abasiru bagamba esebo njirabyeko miliyoni emu kale kakati munango manyi nyamba ompeereze wakiri 7. Kakati nti namugamba koya asizozako ninako hasatu kale ziwereze wano waliwo abasajja wano enakivubaawo nga hamutanabeerawo. Abasajja badyanga ssente ebipapula ebifuula ssente yabanga atambula ne bazisuula. Nakuba omusajja ne mugamba nti gwolina gw'omwavu gwene nga tezigudde olubege gwe tobiddanga muzeyi lwakuba ffe tubadde tukutegedde muzeyi tuleke tweyogera nnyo. Kaakati abantu abo bamala okuweereza ssente ku ssimu ne bakugamba omanyi abagenda okwefuula Museveni aboogera nga Museveni. Omanyi nti abantu bangi babakubira amasimu mu kampeyini nti oba olina ky'olinawo
Museveni ndo yayogera oba yona kyoyinawo kakati kwata million 10 oziwooyo akalube kanaggwa nja kuwingwira mu kiseera. Do you think everybody knows Museveni's accent? Every Munyankole is Museveni. Anybody who can speak it. Katongolo oyo wa chemical omwana tiyamukubira essimu nalowooza nti ayogera na Museveni n'asanga mbadi yali ADC wa president. Yes. Kakati agenda okutuuka nga omwana yatwala babakubira nga ne boogera nga Museveni. Kakati that's what I'm telling you. We should not run away from food. Let us get credible suppliers. Food is the most good viable thing. Kubanga okujjako ngo nabagamba nti nze nga wantutte to help Minister of Education. Buli mwana yenna ali mu UPA mufunira voucher. Nga voucher yo teri transferable togitunda. Naye omuzadde abeere ne voucher ye atwale omwana we mu ssomero erisomesa olaba agatasomesa bwe gakunama netibayinza ekikkiriza. Kakati Museveni aleme kugamba ssente oyo omukazi gundi prime minister aleme kulowooleza mu ssente. Naye ababbi nabategedde bataddewo ngenda babakubira oyo omuvubuka omuvubuka yabayise eddoboozi siryanga naga nti liryo. What told you, young man? Oyo omuvubuka egyo ejjoogo lyayina mu mutwe nja kuli mu malamu yalowooza mbu wanudde tulitulako awamu. I want to tell you, young man, I will never talk to you. Nagenda ewaffe mu nsozi nembawaabira tumwebaza alina kutemba nnyonyi ntweye pusi nakalema namusabira ewaffe kulubya ajja kusasula ne kabushenga. Eyo gurupu eyo gye natwala ewaffe nenjiteekayo mu nsozi nalweso yekagwe nasonyiwa kati abuguutana kankuba obutambi obulala anedda agamba eddoboozi sirirye mulitwale mu ggogo kati kamukuba obutambi obulala 10 yekyanoonya nti wanodde asobola okumvikisa. Let me tell you, young man, you are privileged. Naye nze kankubuulire ku nsi mu Kabuli ne mu ggulu mulenzi gwe nga bwe mwavaayo munwanyise nagende waffe nembasabira sirya nammwe emmere. We shall never sit in one room. We shall never share, breathe one air. Ku nsi tekuli asobola tutabaganya. The best you can do is to leave me alone. Yakugamba tayina kye yali hakukoze yeewuunya grudge bawa tayina kye yali akoze. Atwala 5 billion embwa bakikove embwa bakanyoge Kasasiro. I will never go to Kasasiro. I don't need a government job. I will never work in this government again. Oyo omulenzi n'ejjoogo lye omanyi omuntu atalabangako setback. Omusajja ayinza okukwata abakazi ng'akwata n'akwatayo omu njagala babuli abavuuka mmwe tumwebaze mwenda oyo nannyini ensi kana akasajja kali mu vision nakalema mwanzikulako olutalo nengende waffe mu nsozi temusuubirayo olunaku. Nobody should tell you lies. Bye nasaba ewaffe nabibasabira bijja temusuubirayo olunaku n'olumu. Young man never expect you to talk to me. You never talk to me. Tell Ofono, you never talk to me. We shall never agree in life. Kunse mu Kabuli ne mu ggulu ejjoogo lyo njadde kumalamu akole ebibye. Should forget about me. Talifunayo mukisa kwogera nange eryo ejjoogo lye lijja muggwa mutwe yagenda asima eggolodi gwe yasanze ebuyikwe ntwe yepusi ne mukwata mukuba ne muttirawo. Omwebaze yajjangako pulogulaamu zange ajeyemba beba mwaso beba muttirewo wano. Abantu beebuuza amerishafuze zakoleddwa zino kiki? Mulimu bisatu. One, Museveni ayagala okulwanyisa corruption. If you want to fight corruption, don't allow one person to remain in some post for long time. Two, Museveni ayagala okujjawo speculations is a succession. Ekyo kyetunzika nakyo. Areas speculations is a succession. Yazimaze. Ziri mu majate. Yawambye parliament. Ani yawambye parliament? Uyiza na. Ate yajiwambye. Olanya gwe yagamba nti nze nakuleese. Tomanyi nti in the state of crisis speaker can become president. Wekibeere. Wakati nakwata vice nakyo nakikulamu amanyi. Ekya vice wakati abadde balwana nalyoka neutralizing mukula n'ekyeru. Wakati abadde balwana baga wa
oyinza okutta Museveni essaawa eno omukazi n'atufuka ng'ow'e Tanzania awo yasibyewo pati ekya prime minister yayagadde kutwalayo omuntu atabbe kuba the prime minister's office is a heart of government kati mu finance n'alyoka bakati n'obukootikooti bwe bakati yabadde akola obubadde mu finance n'amutwala mu trade anoonyeze Museveni yawandikidde bakati ebbaluwa omulimu gwe ogusinga obukulu kunoonyeza mukene katale n'obukootikooti bwe agenda kunoonyeza yamugambye anoonyeze mukene akatale bahati n'obukootikooti bwe nankabirwa bano abazudde ekirombe nabadde muwulya ng'ayogera nankabirwa yabagambye bannange okujjako nga mwogera nange ku Zoom naye nze bannange wange temujja mirundi nakafunye bufunyi oli omukazi Gitutu n'amugoba mwena gye yabbayo sente n'adduka n'amuganyuka ekkalamojja kakati kana amagye we twagala Museveni akimanyi nti mutyanya amagye yakayuyiza kakati abadde baga nti afende mugamba nti mbadi yali edisi wa president era kyembewuunya